Agamba ba TikTok anti muli ba serebu. Fantastic. Nchidamu. Ani agamba ba TikTok anti muli ba serebu. Kino ekyokweyita ba serebu kiri nnyo ku bawala. Naddala buno obuwala obutula mu challenge za kaloddo sukali gulu. Mwe musinga okwefuula ba serebu ate nga temuli. You know the meaning of a celebrity? But TikTok atumanyiddwa bumanyibwa, but we are not celebrities. Ate tebakulima nti buli muntu wakumanyi. Mulekerawo okumanyira abantu ababawanika. Njogera with experience onako olwaleero mbadde mu restaurant kyovola banyina obusungu ku mutima. Sabo ka TikTok akaze kawala nze mbadde nkamanyi kubanga olwedde mbera nnyo ku TikTok. Mulimu abantu abatabamanyi. Aze sebo aze ne tiimu ye mbw alina ba manager simanga ba managinga ki gwe mabeere gambizzi. Ba managinga ki? Olutuuse n'agamba omuwala abadde atudde katebe. Sabo manager we mbu manager. Aze n'agamba omuwala mbu vaayo atuule. Bonna yempulidde obusungu. Nsituse ne mugamba gwe. Never and never. Chamanyi gwe fala togenda kuneerabira obulamu bwo bwonna. Never and never do that nga wendi. Era gwe TikTok ababoli engoloozi ogenda kumanyira abantu nga wendi. Tujja kuvaawo nga kunze nawe kuliko akubye munne. Bana abantu mubalaba be batuwa views, be batulaikinga, be batu viewinga, be batuwa emirimu. Mwe mubasanga mu kkubo bwe babalabako mu real life. Ne mutandiko sebo bamanyira, ne mutandiko ba ate kati kankubuulire. TikTok fani bwajjanga n'akusaba selfie. Kubanga oliba abadde tamusabye selfie in fact. Fani bwajja n'akusaba selfie. Asobola okumugamba mukwano. Nga nfaanana bubi sijja kusobola. Naye TikTok gwe nalabe yakuba omwana oli mbwa amusabye selfie. Mukwano. Making a sure bwembera mu kifoto ke tokolanga amajani nga wendi. Respect these people. Be batulaikinga be batu viewinga. Tewali agenda kutulaikinga nga mumanyira abantu baneno muku. Ate nze ngenda tandika okwogera amanya gammwe mu bafala mu buddemu mmwe. Mu buddemu mmwe musinga okwefuula abakabi ate nga temuli baakabi mwana. Oba mmwe mulowooza abantu balya wammwe. Abantu balya wammwe olowooza. Ba TikTok tuli banaku. Tuli banaku. Mulekera okusanga abantu muko balina sente zaabwe ne mubamanyira.